Katolu wama avude ne kubira enduru agamanti abasajja ba Bobi Wine principal bagala kumulyawo. Katolu wama agamanti abasajja ba Bobi Wine ba agent ba Bobi Wine bagala kunzita. Katolu wama the buzz UG tugamazi subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports. Katolu wama yaliko yachikirirako abantu ba mulubaga mu parliament yegwanga avude na agamanti esawa zino obulamu bwe buli mmatiga bamafia bamutisa tisa bagala kumulyawo eragama nti yakasurvivinga obutwa emirundi ejiwerako esatu eragama nti abasajja ba Bobi Wine bebagala kumulyawo loso nganti avayo nayogera ku Bobi Wine nagama nti omusajja ntasobola atasobola bya politics adeyo mundongo bigambo binji katolobwa amabyabadde ayogerera Bobi Wine so agama nti yesonga lwachi abasajja bagala kumuta bagala kumulyawo ira esawa zino agamanti bulambwe buli mmatiga agamanti abasajja babera bamutisa tisa nga bagamanti singate yegendereza bagenda kumulyawo oye katolu bwama so avude ne kubire enduru nagamanti ye taina sobiyo nayona just avaye naye nayogera endoza ye ye katolu bwama ngawo chimayinti katolu bwama yafuga ekisanja kimu yagenda mu parliament ekisanja kimu nayo kuvayo umwana wa nup ye yasobola kubanga amulyawo natasobola kudayo mu parliament wabula abantu berubaga bagamanti emyaka 5 katolu wa majyamala mu parliament taina kye yabakolera bagamanti omusajja ono just yagenda yo bugenzi kwebaka ngatasobola nakuvayo nayo gera point iyo nayo na ngatasobola nakogera kusonga ezituluma so katolu bwama yesonga lwachi bagano kumuzayo era yagamanti ye yagenda yo kulia so katolu bwama aino kusala pressa wabula gamanti sawa zino abasajja bamuli bubi abasajja ba Bobi Wine wabula banayuganda bewunye bagamanti Bobi Wine taina buddebo banayuganda bavude ni bagamanti katolu wama Bobi Wine taina buddebo era taina cha kuagaza Bobi Wine principal taina cha kuagaza ebyokola ina bingi era gwe mbyokola Bobi Wine mbyaina ebyokola gwe tolimu katolu wama so totumalira buddebo ebyoyogera just oyagala attention oyagala just banayuganda bakwatibwe kisa akaluluka kukuba toina woli comedy toliyo toina choina kati sawa zino kobula banayuga na baga manti Bobi Wine principal talina buddebo katolu bwama just now ononya kubashyo just oyagala abantu bakwati kwekisa na ye banayuga na baga manti katolu bwama sala pulesa ebyo yogera byona just ka script kali written ebyo byona byovude no tandiko kutuka abirira nti abasajja ba Bobi Wine bagala kutta just ka script kali written nawe just ononya woyitira ku Bobi Wine ngabo kimanyita abasajja basinga abantu abasinga bayitide ku Bobi Wine abamu bamufunyemu abali bamuvuma bamuyitirako ne bafuka abamanyi so yesonga lwaki banayugana nabo bagamanti katolu bwama oli ku script ne Bobi Wine ebyo yogera nti abasajja ba Bobi Wine bakutisa tisa bagala kutolosonga nti okriticizinga Bobi Wine byakologa mantitebiriyo siwe kiri.